Oli ku lifestyle nze kwaso Emmanuel mugamba mutya mbalamusiza omujebali nga bulijjo omulimu gwaffe kubeerawo etubanga tubatuusako ebino kubanga tumanya tuli ku lugendo lwa Bankukusa tufunira akadde ne tubanga tufuna experience life experience ya bannaffe abagenda ebweru mukimanyi omulimu ogugenda ebweru ennaku zino guli common cause unemployment ennyingi nnyo wano abaana bagenze nnyo ebweru bafune obulamu obulungi kale nno tujja batubuulire muko ku bulamu biki bye bayiseemu nga bo then ate gwala nagenda oba ateekateeka oba ayina munne ateekateeka okugenda omubuulira nti muli obujja kola kino na kino tuleero tutambuliddeko eno mu bitundu by'ebusaabala ensinkanyo omukyala omulungi mukyala nkola musiza nnyo ekyokugamba obulungi kyo tokikkiriza kitiibwa kya mukama ge mazima mazima ina obuzibu temwagala bagambako yabikola ayekola mukyala munadini nnyo kale kakati mukyala morin oli otya ojja kunyongera ku ddoboozi obeere edibo ndi bulungi ssebo kati mutongole bulira abantu amanyago nagadi ya morin tusaba omu tusaba omu katonda erinnya nga si liyaka mu baganda era lyabaganda kubanga banjalula ne bantumba tusaba omu mu ddiini mu buganda muba muddira ki nedira maba ndinagadya naye mubaganda omwana bamwalula okumanya nti wakika ekyo kati bakwalula ne bakutuuma erinnya titusabaomu ne bakutuma lye baagala nze bantuma tusabaomu nga bakakasiza nti wakika ekyo ezo nno mbadde mmanyi naye nze bwe nakula nesalirawo nemanya nti ndi mukyala mulokole nendimukuza nemanya nti siri yakika kikanjalula nemanya nti nsabaomu katonda osabaomu katonda okay that's great kakati mukyala morin tujogera nalyo asanyusa okusanga okay awona wetutudde wewawo wekolera okola mirimu ki ndi mukyala wa saluuni saluuni mbeera ennaku zino etambula etakuma wa saluuni tebadde embi bw'obeera nga si mbi kale okusinziira ebya saluuni bw'oba obimanyidde nga ne bakasitoma balina kati nze just one we nakajja mbadde nakajjawo naye ate kukitundu nerako bake abantu bakasitoma kubanga nali nkolerako maaso awo kati nenjagala okuddayo ku kyeyo nga saluuni bijjewo kati ate ebiseera bya korona nga bagadde ebisaawo nembeera nesobola kukola ki kuddayo kati ate nensala omusobola okugira nga mpangapangako okuvako wetaano wenjira nkukolera mpaka kama wana asumula nisa yokola. Ndeo kola. Okay. Okay, awenda utandikire wenyewe. Kitegeza waliyo experience ojina. Omutwezo kubuza ekibuzo. Mekisoka kya byonna wasoma koko. Nasoma ko. Kirasi koma msini ya 3. Nesimala ako. Okay. Nenzala. Ozala. Nenzala. Okay. So bamara okuzaala otandika obulamu obumu nentandika obulamu bwange nentandika ebya saluuni kubanga nasomanga nga muluumula mbeera mu saluuni ya mami mulimu gwa nsikirano si gwa nsikirano naye nga kale bwawaka kati nembeera nga mu holidays nasibanga enviiri kati nembeera nga enviiri nzibanga era olwazaala kyekyasinga n'okunsigula ndowooza zaawo nengamba obeera ng'olina omulimu gw'omanyi kyokusigula nekuba nagambanga nga physics nga ntawanya nengamba bino bintawanya sigenda wagaana okubala Archimedes principle zantawanya nga nengamba nze kasita mmanyi enviiri noga akagenda enviiri zange omugezi bw'ozaala tebasobola kuddamu kukaka kusoma naye kale bwe bintawanyirizaamu awo ng'embeera enkyunyiza nengamba kale singa saagaana kwegamba oda luvannyuma wetusse lwaki tewasoma nejjusa lwaki saasoma naye nebaza mukama kubanga yali akadde omulimu gw'omutwe ogugo wekuli just wait ango upgrade nga nofuna certificate niyongera kubirala byogumanyiko ekyo bwe kituwe kiri okay awo ntegedde kati omala okuzaala how was the situation ng'ozadde oli muto ate ng'ozadde abazadde tebakukkiriza nanyigirizibwa
nanyigirizibwa kubanga omusajja unasoko za winazaru funa omwana oluto kale yanchunya ngalaba ndi muto nga kimuli bibiri anjuliza bali abalaba labanga tomanyi kufumba otyo ninga alio manyi okufumba nali ngeri jinakuli ya msuro nga simanyi ulunji ninga anjuliza bali wakazi bali nga namba wano uluo just ralu huto uomi chiba acho kale nanchunya nimbigirizibwa kati okay. Nakola nevayo nintandika nefuna saluni mwenkolera nintandika okukola neva nafuna saluni nefuna mukwano gwa nanfale Sudan nenkolera mu saluni ye Sudan kati ekitegeeza kino kye kisooka kyali kye Sudan ngosibambi Sudan yatabuketi oba bino ebya ebyamasasi bino ebyabantu baliyatumakyalo bino ebyentalo baliyo ebyabakulembeze baabwe kati olwo olutalo lwaliyo nensooka nembeerayo olwasooka ne gunsangayo then olwaddako nenviirayo ddala entalo zaakutambula e Sudan kupanga nenyenda omwami okay kati ekitegeeza oba e Sudan waddako n'ofuna ekirozo kangene mu maani kati bwe nadda kuno mami wange nangamba mami wange omuto nangamba lwaki togenda ku kyeyo n'okola naye nga mpulira bongerayo bibi byerere babibizibawulirabatta babawe endogoyi ne zibakozesa babawe ebisolo ne bibebakako bayinza okutwala mu kiyumba ne bakuwa omusota ne bakugamba ogenzerabira muntu kumba oli mutulabirirakye omusota ne bagamba guguno guyonse kale ebigambo byali bingi nnyo nga bikanga kati embuuzo ekibuuzo bamaze okugamba nti eweeri waliyo endogoyi emisota n'ebirala ndawe n'okoma ogende nagamba nze ndi mukazi musabisi yengenda okusangayo ey kubanga embeera yali enyize najagala kukola yala nga zitabuse ate nali sudani nga nagulayo akapoloti kati nga zingi akayumba kange kali wansi nga just kakayimukayo wali wakagula sudani wano nga ndi sudani n'okagula nkagula wano kati nendabanga neetaaga okugenda ku kyeyo nsobola okukamalizanga ne bwenkola sente tezikola kikozitezimira nengamba kangende omaani Omani. Kangende ku kyeyo kati ate nga batukanga omaani kati mama namumya nangamba omusajja omwami gwe bampa nangamba omaani terina buzibu biki natugamba bw'ofuna obuzibu bwonna bwonna ogamba agenti wo aba asobola okukola ki okuyamba kati mu biteekateeka bina biggwa olunaku olusooka ogenda kulinnya nnyonyi nkubira mu katookyawo oleka omwana emabega omulekera ani era osimbula otya ewaka fred omwana yali akuze neŋŋamba neesanyuka nnyonyonyo nga mmanyi ŋŋenda kulinnya nnyonyi kati ne baŋŋamba omwami naŋŋamba tiketi naŋŋamba mbwenyonyi egenzera okugenda biki biki nga ankanda sente kumanyi omuntu okukanda sente kubanga namuwa sente nali nina kampuni gyempitiddemu naŋŋamba bafere biki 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 naŋŋaana naŋŋamba yagenda kuntwala ki kuntwala ye ebyo byakwangua naye ng'ebyabali biruddewo kumbe biruddewo kubanga bayitamu ki mu mitendera mu mateeka nenjagala okwangua nga ndaba biruddeyo just gitutte emyezi nga musanvu tebyangua kati ono mami naŋŋamba ffe tugenda kukwanguyirizaamu emyezi just weeks bbiri oba okoze ki oba ogenze naŋŋamba nfunye 2025 njoka ogende yasooka nakusaba 8,000 nfuna 8,000 mbigobako agenda yabakanga kanga kampuni eri yali entwala n'abajjako gundi pasipooti n'abajjako pasipooti kati we yali bajjako n'antwala ye kennyini nemuwa 8,000 bannange namuwa 8,000 n'ayongeza nga olwedde pasipooti yagirina naŋŋamba kati biseze kati yeetaaga sente meka tukomekerera nga tuli 3,000 nakyo era tezaali bingi nyo naye ng'ayongeza yali agambye 8,000 jjukira eri nga nze simanyi kyoka batunda n'obutunda neesunga tike ngaŋŋamba kati ennyonyi yakole sente onafuna sente n'omugamba ennyonyi yandese sinafuna sente ninda zifuna enkya sisobola genda ŋakulya nange kinumiriza endese kati ateekuddamu buto kibiki nga neesunga kale ogenda kinyaye nkola kinenoonya sente enkeera naŋŋamba ŋŋenda nnyonyi gina kusinkana saa westi nangoli esaawa zenna okusinkanirwamu kumbe sigenda linnyira ntebe nga bagenda kunkukusa kati yakumbulira okukusiba olwo kwali kutya bwe bwakya bagambye nyonyi egenda ne baŋŋamba linnya ezigenda etololo
Nozirinya. Eninya nyine tolo. Nibangamba boto petolo. Boto kam taxi toyogera na muntu yena ina kuba kuguguza ko boyogera na yibanga bambiza bantu. Manya sina boyogera na yee. Bangamba bina to petolo. Nibangamba nibampo wa boda boda na nyoda. Abagambe to bakogonyega. Oli muzikirire tolo. Te wanyega muntu nomu. Sanyega muntu nomu na etuke tolo. Okay. Ne tula ne bambuza buza abantu paka awo ne sina bwe nanyiga wadiraga timbandi awo nga ngamba linya boda ekutwale ku ddwaliro ddwaliro ki eryetololo okay ne ngenda ku ddwaliro ebyo nalina kubuzaabuza bandega okubeera nga tebakola ki bw'otuuka bagamba genda ettololo ku ddwaliro nga ngamba afuna ekitundu kyakugamba ky'ogendako weefule nga abadde agenda ku ddwaliro Mulinde kone mulinde sawa nya namba kudwaliro kudwaliro mukala kama nyo awo namu mukubuza abaza bambega aha atuina tuka mudwaliro ne mala ne na mpira na ngamba umusanga nampo wapo da nafu na jantu wale nyumba wale nyumba jantu wale ne tsinka na wala bali banji ati obudde obwekyo sawa 3 zekiro batuwa boda ne tukwala kuliyomu Ne tutula ku pichi twali bana ne kwenyiga ku pichi. Emu. Abantu bana. Bana. Nga bode batwala wa. Kunyanja wetu ino bana tukukusigiza okusala boda. Ingira Kenya. Bavu na kunyanja. Otyo sente tunampulira. Awo kunyanja ne tuka kunyanja yatuka tugenda kusala wana. Tuga ne ozamu kuuga mamazabe. Ne batujjako sente za naanfera nti sente mugenda zikola ki eri gy'ogenda tugenda tulina ogenda zivumusiriza leka tukuvumusize ne batuvumusiza sente zaffe ze twalina naye nga bakuvumusiza bakubanga ng'olaba bakuwamu busente kyentegeeza ekyo zikendeera nga bakuwa nnyo busente butini ate bwe twatuuka e Kenya tutuuka ngaate sente ki nga bo be batufeze ogenda naye osobola okuvumusizaayo Ne batwebasa ku bidomo, ne batugamba oyagala okidda amazzi olina yita ku gate, naye ku gate oyitawo nga malaaya ng'eyeetunda. Osobola oyitawo n'ogamba abasirikale, n'obeekolezaako n'oyitawo. Soko olinde, otulukukuta nga luba lw'amaanyi nnyo. Nzirina abaako mbadde zisindo zisikawulidde bulungi. Ongambye bagamba mugenda kusala ku mazzi, otuukawo. Kati amazzi weebaka ku kidomola, ne bakusazisa. Ani? Wabaawo awugamba nnyo okuwuga. Nakola ki bwe n'oggyamu engoye n'osigala mu kkoliko then n'oweebaka ku kidomola engoye zireme kutoba engoye ne bazitwalayo byonna n'ebintu binensawo kati bwe n'oweebaka ku kidomola olinaavuga ekidomola ebimiramu olugendo zireka kuvaanakakawa si wawavu otiniwala Mwala bwala. Naye kale lwakuba nti bwabadda nga wali kati nga kawanvu nga wano wulaba kano obuwanvu. Then nawo mpaka walinga ku muti. Naye wabawa omwala ogwo muwanvu. Kati oba tosobola kugutambulamu. Era oba bawugisa biddomola babibeera nayo baba balina bye babikweka. Nga babisiba bulungi nnyo. Biddomola bina. Kati nga kweebakaga n'agadomola gane n'ag'amafuta. N'osala. Kati gobo otya amazzi ng'okola otya? Oyita ku gate naye oyitawo nga malaaya ng'okoleza ku musirikale. Kati nze nagamba bwempitawo nga nasooka nengamba ye oyita ku gate neweyisawo ne bagamba oyitawo nga malaaya newekoleza ku musirikale nyina kati ngena mwekolezaako nti asirimanyi mwekolezaako musirikale nayagala okungula mba ngenda kola ntya mba singa. Watya singa akugamba kugenda kintu kidogo. Tuna sende kati ya mtemera ako. Aha. Nanti na ngi je je sobe. Aya gare leshara abama nyimbo banalaye bakita baba kidza iba itanga wo. Tukasola kusasuza. Naye kati nebuza bwangamba okungu. Akugule. Asoka kugule rawo. Asoka kugule rawo. Ngamba. Kangumire mazi. Kangumire ku mazi. Ne bakakutira omulani kwemulanga Yesu tasansonyiwa ne nene nya kandi kubasige nawe ne nene nya omunani paka wayita oli nsomoka paka wayita oli nsomoka bamala okusaza amazzi okubona abuna okulyamu kati awo ne tugenda nga tugenda tukutamye abasirikale baleme tulaba watuuka ne tuyingira Kenya ne twebaka ne tufuna mu kyumba ekya paaka ne ekya baasi twebaka ne tusasisa tiketi ne tulinda abatutwala babeera n'abantu ab'enjawulo buli kitundu abeene Uganda yali mulala ejenti yantwala nkwasa ab'ettolo ne bankwasa ab'ekenya kwe kamubeera nga ali mu kibulooka
bakwasono kati wotuka ku kyeyo kikuziwaddaane kugoyina okukabirira ngaofunyeyo obuzibuziba kibeeramu bakwasa tororo bwe natuuka etororo nayita ku mazzi ku mazzi wayita wootya kuba nsembyo ŋŋamba walinnya booda nalinnya booda walinnya bana ne na twalinnya booda netugenda ku ekiro obudde bwali buziye netugenda ku koche ku nnyanja we tulina okukola ki ku mwala we tulina okusalira booda obudde Kenya zaali ssaawa nga ssatu ez'ekiro kati ne batugamba tugenda kuli bwe batasobodde kuyita ku mwala ogenda kuyita ki ogenda kuyita ku geeti ku geeti kati nga naye bw'oba oyita ku geeti oyitawo nga malaaya ng'eyeetunda ekiro ekyo oyita ku sebo osalawo kuyita kuvugira mu mwala oba kuyita ku geeti nga malaaya oba kuyita ku geeti nga malaaya wasalawo ki kati nagamba nze ngenda kuyita ku ki ku mwala lwaki tuwayitawo nga malaaya nga ndaba kubanga nalowoozaamu weeyisawo nga malaaya n'ogamba ofiisa how are you olumala ofiisa kakana akoze ki akuguze ayinza okugula bw'akugula olaba osemba aha olaba ogaana ne bwe ziba ssente ne ba bagula ssente nze mbasaagadde kwetunda kati okakana nga tojja gaana kubanga toyagala bakwate bakusibe faya nagamba kampite ku mazzi ne bakakukidomola kati oli omwami abeera wansi n'awuga nga bwakusindika we bako basa kukidomola we baka kukidomola ujamu engoye no sigala mbukamunda mala no uga na kugira baba kuvugira kukidomola bakuvugira kukidomola olemya kutoba ibigere bibera iwansi mu mazi mailo ngamme kale tewali wawanvu nnyo ko senzira naye wanseri wali deep ngale wasobola okukola ki kati weta goyo ngamanyo okuuga era olumala ne bakuyisawo gomala kusomoka yorozili musaba ngamme katemenga nnya ni twambala bulungi nyengoye za fene kutama ne tudduka abasirikale bali mekola ki bali metulaba ni tugenda wali kubase bus park ni tweba kam kastoa omustoa ni tulinde motoka obudde bwe motoka re business kututwala bus weja ne kujawo aha bus ne jja ne bagambe tuse ne tutwala ne tuyingira Kenya Nairobi ne tuyingira Nairobi wotuka nayo wamalo nakumekawo namala we nakubiri ngoli abulungi nalya bulungi baatulisa mchere nabijanjalo nakubiri zaali zaaki za kulinda visa paka bwejja nejja nejja nenjifuna nendekawo walugu nalekawo ngemaze ne wiki ngamazewo ne wiki yaveno nga tasabye sala arabika kati ne eyange nejja ne tugenda ku nnyonyi ne batugisaako omuntu waffe bonna bonna toyina kubeera nakakumatu toyina kubeera na buneiro kata toyina beera na kaleeka anakonna konna kubanga jukira enge gye bakukusaba yinza okwa olaba akantu kati nnyo ne kakukwatisa wali kati nno byejjako n'okubisa okusala kukisaawe kwali kutya kuba muli mbeera yakukuta ku kisaawe ba bankwata twali babiri ne batukwata ng'olina okuyitawo ng'oli free naye kati nze mbeera zange nali simanyi kulaga nti ki okweraga nti ndi bwaka biki kati nali sibisobola era nze bandabirawo ne bankwata n'omulala nambuuza olaga wani smilinga nemusekerera nangamba nkubuuza olaga wagwoseka busesi nensirika nantuuza wali katebe kati mukuntuuza katebe omukyala n'avaayo wali omukyala bana baba bakuviirako emabega abakutwala tumumanya namunyigayo ssente n'atugamba mugende tugenda nobanga wote ekintu kisemu nga bamunyiza kintu kidogo n'olinnya nininnya nyonyi abaana banga matemutera kulya nalya bakama abo kisinzira b'ofunye bakama bange bansasulira ebyokulya byonna nanninnya nyonyi bbiri eya Ethiopia nalya enkoko eya gundi eya muskati nendya ekyennyanja enyonyi nekuvuga gwali kusoose mbulamu obwo gwe gwali kusoose kimanyi yakuwoomera nakankana wano ng'esituka nenzibiriza nga mpulira omutima gugenda kuvaamu bweyimuka bwekka bweyimuka nempulira nga nze nga mpulira nfa naye nimala nemmanyiira kati bwotuuka emusikaati bwenatuuka emusikaati omwami najja n'atusaba paasipooti zaffe netumala okwanisa buli kimu tukimaliriza kati wabweruwe omulindira abantu bamwe ababanonye omwami yajja buzi n'atugyako paasipooti zaffe n'azikebera n'alaba nga zaaki n'alaba nga gemannya g'abantu banoonya
Febe yali anonya n'atujjawo n'atuteeka mu motoka n'atutwala. Kati akuvuga kulaza. Akutwala paka wasanga mukama wo. Mukama wo musangawo. Mukubu. Tebyali ko ofisi. Ha, ate byali ko ofisi. Nati byali byakukuta. Kati ndubira mu tochi mukama musanga mukubu. Wedi akasiko siko oba. Kuma mafuta. Petrol station yali ofisi. Twatuka ku mafuta ne bajjamu gwe bajjamu nabagamba jangu ayogera mu lulimi lwabwe naafuna gwayita kati nze navaayo naloza bayitaze nambogolera olimulalu nezirayo nenkakana ne batwala omulala ne bagaba n'omulala ne tusigalamu nga babiri nange paka etwagenda ne tutuukira ne tusinkana mukama wange mukulu etwamusinkana era nange ne bantwala kati mukama wakujjamu. Mumbera nga bakuwa mukama wabera kye kibera wawo. Ona waye gundi amukwasa passport iyo lina amukwasa sente. Ndio nogenda. Nga babagabanga bijanja. Awayo passport iyo gwe ne bakuwa ye ne bamuwa sente. Kati mukama wawo. Na basoka azibalamu na azibalamu. Ndio ne ogenda. Mukama wawo kujjawo. Nga twala paka waka. Bamulo kutuuse waka otukira mumbera. Nga tuka nga nsanga wo mukadde mamange. Mchala yali mukadde munene nga ndoza tasawa na kutambula ni inga ati yali atambula ni inga emu kama mpadda walunji chikadde kino kirabe tisa na kutambula ne tuka ne chimpa chai nkakopo katudutu akakopo weka dakati akalinga kaba ne baby teka mukusa kaba kumala mwamanyira kunya tampeko na teka nkolerera nibangamba neba ke neba kwa sawa kwa chai na mutia namanya yoyo chai gwe tunywa Niwa sigara munywa na nywange chikopo echange chenjagala era bande chikopo echange chinene bama nyoli munayo mubira mugama na sanga chikopo chinene nenchewa nenywera nga mwecho tebachingana ngendoranga nababe wakabatanse nabo kweletere binene nimanya bulijo basubwa da no wende enkole mpya na wera kabasa chinene tunywera mugama kakati bakwa samili mushi mbampo kulongosa toye okusimula ennyumba wabweru yonna fumbira okwoza bintu byonna kale muntandikwa okumala emyezi ebiri mala n'entandikwa okufumba emyezi ebiri lwaki twafumba safumba nga kubanga baali bamanyi simanyi ate n'ekyala bwoba wakagenda baba bakwenyinyala nga tusobola bafumbira era nga n'okifumba tebasobola kirya bagenda okumanyira mpola kizibu mpozi kyendaba kubeera nga bakugamba nga bitiseera owunya perfume eyina okubeerako lidakiika weekuba perfume lidakiika perfume ne bamanyira perfume bwe batagiwulira bagamba owunya bamanyira obuwoowo kati baazi kuwa ne bampa perfume ne bampa Colgate empale buli kimu kale ne bakimpa kitegeeza tebaali bantu babiri tebaali babi wazukanga mmeka nazukanga 11 sawa ne bangamba nti sawa munana nazuka 11 ne bangamba musanfu mbere nga nebakanga oba munana nga nebakamu esawa 2 olumala nezira mu okukola nezira yo kumulimu ku sawa 11 nezira yo kumulimu ne ntani kokola nga engoye nzoze emisana muchuma mongalo mushuma okay nnyanika neera kalera olinyuki ozika mulo ozisamchi kati 11 wadangamu nenzira mu 11 nengolola nenfumba nechegulo ndondo nyuka kumeka nenyuka sawa zina kubira nya naye kale mimi mjansu kanga ko nenyuka nga 5 okay so ngamna nako kukwasa ganyo atera okweba kam emisana seba kasawa zibanga mba kwa emirimu jayi titira nembera nga neba kanga sawa mwenda nenda mwenda olusi 10 ate 11 nga novayo okay kati mwaina abantu bameka 15 Bali bangi somero ddamu. Bali bawo nanti wonnali maka ga mukadde nga bangambye nti mukama wange omuwala wa wakanti yali ali mukuzaala agenda kumaliza ennyumba yagenda mwezi ebiri ngenda bangenda wa bakama bange. Mwezi ebiri ojagwa ko lindo genda. Nindo genda nga bamusabuza kumbe bakabeera n'abakozi mukaaga nga bagenda buli ajja yagenda. Badduka nga lwaki? Waliwo omukozi eyangamba gwe nasangawo w'abaana baabwe buli weekend bajjanga. Nangamba abakozi kuba ye yali aluddewo nga agenda nasanga abuzayo mwezi gumwamale nga mubangale nga muna Uganda nangamba abakozi babuzinga nga bagenda kati bwe balabanga nze ate amakaaga emirimu gyawo nkisobola ogikoze nga ngikoze nso njize mbafumbira n'bafumbira nga tebasobola kumpa kugenda wa mukama wange olunana lwo olusanvu lwo olukumiro balukuwanga nafunanga kale nze okusinziira esente zibawandika wali ku ofiisi zibawandikisa abaana nti bafuna emitwalo emeka
Jali ozibala mujibe mitwalo ziringe mitwalo nkaga. Eze Uganda. Na yebo oven bakugamba mitwalo 8. Otuke dizibange mitwalo. Ogalira kudili ya 8. Bakuza ku nkaga. Kati nze we natuko omwezi ngagugwako ngaba ngambuzo mwala bakuwa sentimeka ngamba mitwalo nkaga. Ngamba neda nze bangamba mitwalo 8. Koje. Ngateguna gwako ne numba nangamba neda zezu zibatuwa wali batulimba bulimbi bali ne numba bakama bange. Atenga baba deba tansu kunja gala. Mwiki seze bidi. Nimba lumba. Nimba gamba. Mungena kumpa sete meka. Nimba gamba kofisi wako wama meka. Nimba gamba ngambe mitualo chinana. Nimba gamba. Bichizi vena kaka. Nimba gamba bangamba chinana. Nimba gamba. Kale tuja kuwezo. Ida niba zimpa. Chiyo uchukiza wali okozi. Atene ba nyongeza na uku nyongeza. Niba wali okozi. Nibera ngafuna chenda. Chenda. Chitikiza wakura bulunji niba kuwa sente. Chitikiza chamo esange yonkaga utakura bulunji. Bote yogera ko kulaga nti omanyi sente boba kuwaze baagala. Bakunyiga. Kati okola mwakola wakola banga ki? Nasoka nenkola okumala emyezi 8. Kati ne balabanga nga banjagadde nnyo kati ate ne batandika okumbubira nga bulwe njogerera ku simu bawulire buba. Ne banzijjako essimu. Bodonga bakubira bwaki? Obuziwe bwagira. Anti bamanyi nti bwe bawulira nti nina kutubeera ku zi group. Bamanyi groups zigenda kugira kyeka abakozi groups zaba yinulanga. Okay. Backtracking WhatsApp yo. Ne bala chat sozo. Ne bamanya nti ninaachi groups zembeera nazo. Ne bakujja ku simu. Banzijjako wifi. Turama ne banzijjako essimu awo ne nekalakasa. Ni baji kutiza. Chava mo vuzi hono wafu nyo ni masala no musala. O vuzi wafu. Kwa sabi simu ni watabuka? Newe, na waga amba mpe simu bichiwe. Muta ampa simu ngeenda kula chinja mundeke ngeende. Nebanyi genyo ni mba gamba njaga la genda ku office. Nibanga ugenda ku office, juki dabali abantu babila abo office baba baba sasula da. Utuka ku office, neba kuwe miko. Paka rodayo. Paka rodayo okudayo kuli kwa sababu musasula. Uwe ofisi tagala kusesema. Bine vyo kusu. Uwe ofisi watu na malako umwa. Miezi mukago obo mazeko. Neka tuwe mwa ya kasente. Miezi mukago obo mazeyo gala gundi ya. Probation ya. Baba oliwa dembo genda. Obo mazeyo. Na ye kati miaka hivi dichobo inoji malako na yo watu mazeko miezi mukago. Boda kwa ofisi chechi kubia. Kuduka kumulimu. Kubutakiliza kumalako. Okay. Ulika stamu wasi na mgabada kwa gala mukama au. Asobola okwongera akasente ne bakukuba emigo paka bodda. Ati nze baali tebaagala kunkuba. Naye bagenda kukuba muka. Naye nga ndaba taata wange tayagala bankube. Ne mbagamba nze ngenda sibaagala. Njagala simu. Nze banzigyeko essimu siwuliza abantu bange ne bagamba ogenda wulizanga ku yaffe. Jukira emirimu egyo bw'oba ogikola weetaaga essimu. Okuwummuza ebirowoozo. Okuwummuza ebirowoozo. Omaliriza emirimu bw'obeera ku online obeera at least okakanako. Nubira ngo yogira n'abantu buno ulire emirembo funa n'emikwano emipya kati bwe banzijja ke simu ne kalakasa ne ba office ne bankwata emikono ne bangamba nti obasi kyo yagala genda tusasule 15,000 olwa dola sente nyingi milioni nga 5 bwoba tolina bwoba zade bakubire batwa 15,000 olwa dola ogende bwoba tolina oyina kola bagamba ne dasirulina ate sijja kola ba nze simu yokka gye njagala ngankera nkola ne owa office na signinga ku papula nagamba momosala omusala nambuza bakuwa sente meka ni bagambe mitwalo 8 ne bagamba mitwalo 8 oyina kufuna mitwalo 9 ne bansala omusala nangamba sikirizibwa kubeera na simu okumala emyaka 2 miramba paka bwe malako ate ne bangamba nina okukuisaamu mu myaka 2 nkola emyaka 4 Nebangamba signing olwo lupapula. Nebangamba bwe nagaana tusayininga. Mbupaka nga sasudde ssente z'abali bwe nagaana tusayininga ne baleeta ekyuma nga bagala kuntemako omukono. Naye nga baali bankanga kubanga bakama bange baali tebaagala bakinkole. Naye nga bankanga baamugamba mukange kati mamanya byentya kati ndi mutitizi n'agamba leeta ekyuma ne bateekawo omukono n'akwata ennyondo na. I'm not going to be able to get a little bit of a
ate jukira mbafu kamida bali tebabimanyi mugamba nsaba onsonyiwe embeera gye nkuyisiza musigenda kujiddamu ha nagamba nange nsaba onsonyiwe sigenda biddamu nanga naye bono eyisa obulungi ngenda kola kye kuwesimu ngenda kuwesimu tatange naye ne mulumba museeyi omusajja owawaka mugamba muzeeyi nsaba onsonyiwe sigenda kuddamu embeera gye mbayisizaamu nneefuula nti nzaali n'ensobi buli kimu n'ekyezza ku nze naye taata naye nangamba nsonyiwe nangamba ate wona okola obulungi ngenda kwongeza omusaala ngenda kuwa ssente ze ate nkwongeza n'okwongeza n'omulala ow'ewaka naye yama naye nangamba okunyongeramu kaka nangapeza emitwalo 9 omwezi ogwa gwaku nebampa omusaala gwange gwonna ne banyongeramu n'okunyongera essimu yeeriwa essimu baagaano gimpa nemala emyezi 5 mirambaga tebampa simu bampa essimu ne banyima layini naye nga ssente zozifuna nga ssente nzifuna ne banyima layini nze send oziba wane basindikira bazadde bo ne babagama mwaramu ali okay aha ali okay nera bampa nenjogera nabo bazadde kuzabwe naye nga nange njagala mbere ko nebikwano benyumya ko nabo kade bampe simu ne banyima line ate simu bagana sente zange rawa sente zange bangulye simu ne bagana ne bangulira kuyabwe kuzabwe ate eliye yasoka bajimenya mu office omusajjo kaka santi te bajinziriza yajikwata na ajimenya mu line na ajimenya oyo omusajjo ajimenya abawagwanga ki muwalabu bande manyi mu Uganda muwalabu aita no mu Uganda mu Uganda na kuoya uya naga mama nako bajja kuta abantu bayine ebisembe ola bayiri baba pamuti oyo bayinza mu kasenge kali go bayinza mu kasenge kali bamuti bamukobye omu ya fira ebichi bichinga akusudia paka bokirizo sayinge katora maliriza Neba ngulira simu ne banyima layini ne ngenda wabweru w'ekikomera natwalanga ebimere by'embuzi nga mbitwalira banneiba nga ebimere ebyennyanja bye tuliddemu mbiterekanga ne mbiteeka mu fridge ne mbitwalira banneiba katoli nafuluma nga ogende wa banneiba ne nfunayo omuwala gwe nasangayo yali mu Ethiopia nga yali yakolako akoze emyaka 7 nga ayinayo layini enkadde bakama be gye batamanyi nampa layini ne mbeera online nga buli tebakimanyi nti kwendi naba blockinga nadira sap ne njiteeka ondi bichi only friends can see ne mbeera nga bakama bange siba savinganga ne mbeera nga sibalina ne mbeera ku WhatsApp nga buli mwezi ngula airtime wa mwezi kati waitaye banka ne ndaba nga byokukutanga bichi biganye ne mbakamba bakama bange Nyumba gamba imutampa line bwe mutanzikiriza simu sigenda komawo. Atenga bagala nkomawo wanga aye morina ugenda komawo bichibichi nimba gamba ngenda komawo. Na ibwe mutanzikiriza simu sida makaga mungani abeeranga sina simu. Nina abana. Mogera muri bicho luzungu. Luwalabu. Nawo luyizi. Na luyiga. Kati we nabagamba bwentyo no luzungu lebatandika kuna iruba lufo lwawe tebalumanyi bulungi. Kati olwamala ne banzikiriza ne bangulira layini ne bampa layini ne mbeera ku n'essimu talwalirwa mannyolo kakati embeera kiraga nti ofuna obuzibu obuzibu olina obulaba buzibu ofuna okusinga ku kyekwe sina buzibu enafunayo oba kugamba okuba recommend kakati recommend them era mu kuvaayo bangulira tiketi bulungi nnyo mukimu ng'era nga banzikiriza nga baagala nzireyo kati njagala kumanya sente ezo ozikola waziweerezanga bani naziweerezanga mama wange naye nayino omwami wange tata wa mwala wange nga muweereza sente azimbe ennyumba amadirize ennyumba gye nalina zimba Sudani nga sinaggwa giwangambye keri kati nga njagala amadirize tuve muzigo nga ndaba naye mama namuweerezanga sente yakubanga bifaananyi bya nnyumba ndala ez'abalala nga mpeereza andaga inyumba etuse wane etuse wano kakati twetaga kino kakati twetaga kino noweleza sente nomuwa sente sente zo waweleza nga mamao ezize naye nga mugamba zimu mpere ziwo mwami azi ati aize nyumba ezo ku mama okweyambisa ako nga muwa nezo kuntera nali sina savinga mu banka nga sina teka iwade naye nga muweleza tuzimbe kubanga ngamba soke tuzimbe nisoka nimuweleza sente ne mugamba soko kole garage kubanga alimu amanyo rock kanika atenga bode mutawanya gavuga boda naye niye kole garage ye nafuna accident mbu yafuna accident ne mamusimaswa zi plaster sente zona ne na sasula mbu be yatomede choka ya atomera tebamusasula naye mbuze zose yo accident ya jifunya ba bwe yagende wako jango nuna sente yali ngambye nti yafunya accident teyamanya obaba lina bagambye sente yafunya accident ngate yetaga yendala yali yetaga imtwalo ngabiri choka gwe nakaweza gundi
agenda yo atenga talina plaster chokanze ifani byampezanga ina plaster nga nama kaba agasibye plaster nga ina bamusibye plaster chokage agenda wakojanga tumusibye ko ya kuweleza moyo yange ni plaster nga iliko plaster abasatya kababi nga shito from saji ali bubina nga sibyo musasira nda moko zala eh waloza kumakago bachimu batagenda yake nyini yakava batagenda hizo kutanda moko zala kati kwenyini moyo waloza ati tena lisaga la kubanya kuba nalinda sente zifanyo eh kati I'm like nja kumanya sente wa mwanga meka tezali nyingi za kuma milioni ya 5 uzita antonezo kati enyumba ya jizimba te ya jizimba na eche nakola binalaba nga sente zigenze nnyo kati ogwa semba yunga anonye mbwa yagala komerera amazosi babi mwa yagala komerera kujja wange yagenda yo kujanga agendo tuke nyumba nga bwe najireka bweri najja namugamba nyumba najikoze eche najimaliriza nanjagala za komerera kujja namugane nyumba daladala namulaga ebifananyi omvuka nalaga kujanga ebifananyi nge nyumba eyagala komerera kujja naye nga ayina ebifananyi byakubye nyumba nga bwe najireka bweri nagwa wansi kujja nsonyiwa omwana wa sebo yaba musonyiwa nalina nge mpanga agenda bweru nga sente zampeza nange mpanga ngende bweru agendo ku maunga ninawe ntuseko yeoza kaona akaba maziga kujja namugamba nfa maso nja kukubira bweru namuva maso nankubira simu kujja nakwe simu nabimbulya nandaga buli kimu nyumba nga bweri nemugamba toddamu wa sente nali nkimanyi nti already tebampisa bubi nsobola okuddamu nenkola kati omwami n'omuvamu nemugamba omanyi tudire nemugamba already nyumba twali twawandisa endagaano ngeri manyaga ababiri nemugamba omanyi kyobokola oyagala genda bweru oyaga obuzayo sente mekana ngamba mbuzayo milioni 2 ate yali yaleta milioni emu nga tugula ploti nze nendeta milioni meka milioni 2 twagula busatu meka twagula obusinga obusatu chinana kati balance na muleta kati nimanya nti bwe musasule emu emu bamutedde magoba nimugamba le tuchuse ndagane de manyaga ngo obuje mudi aha nguwe gundi ogende bweru kubanga wono ogenda nyumba yange jiteekamu abakazi abalala nzijagalidde manyaga manye byabaana neeze okya nkyali mukazi wo nakiriza neto sayininga rama lusayininga nimugamba kati saagala kumanya nimugoba kwa musettinga nasayininga nava kundagaano nimugoba nokugaga ndi okamulaga obusungu bwe nalina neru lisaabu mulaga yakaba Niyegeyira namala na chita namanya ayina zaayina. Adai. Akazi gate muri bangu. Wamulaga lunonga ogagwe. Ne mugoba. Kati awo nintandika savinga ka sente kange nganzi weleza mama. Era bwe nasweleza mama bwe nakoma woni. Kati buzamu. Bwe yaga agenda bwe lwadezo omwade obuje kudiri yagenda. Te yagenda era yaziriya nezigwa ona atandika kujja kuntawanya ku malako mirembe. No blocking. Samu blocking. Wasigalo kubata tawa mwana. Na mweso ni mweso ni. Kati wa hokola, mbame nyumba ya jizimba? Nyumba ya jizimba. Okay. Josulamu? Na jiteka mba pangi sabitiko. No, nofuna mwezo mwezi. Au siwabi. Kati deni otambuzo ulamu? Ni otambuzo ulamu wange. Yo challenge josulamu kwekendeleza ni Uganda jiwafuna? Jinafuna wano, ye Uganda mpo zinenda lady kucheyo. Bana aba kwanira online aba feel abayitirivu nyo bayitirivu bafela nakulaga love ku online nakulaga nti okoma mbufumbera nange naddamba nyingenda mbufumbo ngenda kufumbirwa omusajja mugaga aina bichi mayumba bakufera dala mara kwana Teyamfera okusinzira nina tuuka eno nga kye yali yeesoma nga si kye yali nga ntya n'okuntya nga talinaako wadena ngamba ate nyumba abapima ettaka nga bagenda kumenyawo olakulimba Eyamfera nga talina waalina kyalina kati mbuuza oyakusubiza Eyamfera yooko naye akakadde kamu Yamfera anawulira omutima anawulira ekisa bambi. Love yalinya. Embeera gyali mu sijeni nkola ki?
Sijye mbadde nsuubira. Sijye mbadde nsuubira. Okay. Love n'erinnya. Love ne mpulira ennaku ne muwaaya kadda. Kati otuuka wano omusajja gwadde osuubira nti roadi. Nga talina kyalina. N'otunulootya. N'angamba mpanga genda bweru biki naye bansayo miliyoni emu. Yangamba mino bbidi ne mugamba nkuwemu. Ne muwa miliyoni emu naye ne yeeyongerezaako. Yagenda. Yagenda bwe yatuuka na neerabira. Ya fasting. Weyatuka. Na neerabira. Kati yali mumuliziganya. Weyakuvaamu. Yavaayo naye. Weyatta ku napanga tekirala. Nadda nanziriramu neŋŋaana. Hey, we agenda ina kuirabira. Neerabira yakumaona ngamba biki nze go wa papa. Kwa nera vida viji vichi, gwete wakumi kiza kubulia viengize na emyeze na wako mau jokila kontaktu ya emyeze na wako mau nadayo. Na nefulida. Katumatida wana. Ngampuli ndababla yifana vya bichi, vali kubichi, vali kusava langa chaga ya kumyomu. Kubira ambu yanga online ya ngamba kuma ubanga wediti. Chuka vya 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 kusava. Wena simu yomu lalanga vida ganga ya kuma uda. Sajangate watu vde. Katiyoro wada nadamu na kusaba na kuwana nadamu na nega hizi ya nanti ya manjindi mchala mloko li katinga inakumuko atisa kutia mloko na mga manida semu mloko li nabunyuka nida nze sabu nyuka na ya atenzo mloko li nze na wiso visaka saso kakwewu za katonda saso kakumikidiza na chiamu kilida nyuka wambu nda mazima ni na chiamu kilida nyuka nze di mori ni ndate di mori ni siri mori ni omloko li di mori ni nende sumadini ya mloko li na ye chizi wewe na nifunye yo mwana. Umusajja obulala. Era itatudde. Na nifunye yo mwana. Tuyangala vimuruisa eh. Na nifunye yo mwana ni muta. Hey! Mwadaba zobu zaalama. Yukula gani chekezi. Mwadaba zobu nolu muta. Yukula gani alia. Kati ngamulesa agende vwiru. Kati yono gwenda bako wana. Niko mwana wange. Yoyo mwana woyo mwami. Yoyo mwana wange. Kati. Oh what? Oh si uwoyo. Ehe uwoyo. Kati yali wa? Yali kucheyo. Baya kuma uwo bali kucheyo. Simanyi. Amata weleza? Nse ndi mchala mkozi nina sente. Zange katonda ze yampe. Tono. Hey, yampe ezibu... mikono. Okay. Hey. Ezigula amata. Ezigula amata. Customer wajani ngula amata ni kula mchenja gala. Nora bidida. Nenda kubo. Naka sinzo kunyumida. Wageno mba munga ta. Umuje mwechi wanga. Ah, ngamfunye bebi. Chaka mwori. Wamanya adiroru mtaurina. Omu alamida wonga chisiga jifisizeo. Alamida wongu. Atengo mbundi tetukirizibwa kuono na kuwa musayi. Noga kansigazo mwana ono. Kansigazo mwana. Oli kaimba kali akaimba kajja bamita Grace Kayanja. Okay. Kale kakati that's good. Tujengwa gade konti oli mukyala mu mukakalukanyi. Amina. Kati wotuka ne binyu jalan sokola je giriwa. Jibana ngoko. Siba mfiri. Gwe muli mugwe nsobola era gwe mani. Gwasoma. Ero bitege bitambula bulungi pyo. Lwa kubanti edanga wabiraba nti mbwemba nga sibuli chumonti yosawolo chigira nakata ndika ino kakapito muta ndikuwa tebibachi ndio kila ambade tubade mkolo na ate tukola kasete kwa natukali deka tuwa kakananga kapito yena wamulia. Okay. Chemanyo mwami watero kulaba lifestyle. Kapito namulia nga manyi nzira yo kucheyo. Sente nenzi koze saa na nyingenda kudayo. Kati saloni nenzo kanji jao. Nduga kuchisawe nga COVID ya kadeo. Ate visa ya koma omu biseda ate vya COVID. Katoli mkufafagana na mili mjia wana. Mkufafagana na mili mjia wana. Mpola. Chukua mtuko weguli. Okay. So finally, buwe kuhuza chivuzo nti echeyo chenyumiriza muchi, onzina muchi gamuchi. Na maliza uyumba bwange. Maliza uyumba bu? Iyi, rakumati jebuli. Sina yuwa customer kati ubala mugendo kubede yu ateo abana beta agachi ulindenga za mwezo watu jia kumalako. Ok kati zizi wapangi samba zikuwa na yu msasula mzo zarande yu wano kafuna ulonji nyako. Atele cheyu saachi funamu buzibu John jogira mazima just a simu ye ya liere so buzibu. Ya kutabula. Ye ya antabula. So wado tuwe tuchagula kubiwa fundamu theni wakula mune chuanga chidamba kuona laini yao. Ah, online wadogo na kumbaga. Kati wana wabudia wajina mwe experience. Omwana uko online asoku mbili mbaka tika bondi ya mbaka. Aba sajja bafere. Uko online bafere. Sinzenze ka. Agena mfono shoot. Akula gebi obugaga minji notu kolusi. Wabata kwe takufeze kujamu kasente.
mwagala n'emye yake ebiri miramba ku online niyo rutuke eno todda mu malabako atayagala nswale nga nakulimba bwotuke eno todda mu malabako iyagala nswale nga nakulimba mba nakulimba olwo nekite kadi ne mission yabo esinga kuba ku ebaki kabaka sente Simani chile kabamba nabuwa ngeri olusa abamba baba nkuba cheyo nga bagala twaliriza budde. Neee kwe gamba la online love is single uunji kutwaliriza budde kwenda kakuniyo Kuba kutwaliriza budde kale kati che abata kuagala na ya abaya gala twaliriza budde kwa cheyo. Na ye olusa ate siba nenya bambi abala vinga online kuwa ngera saya gala komu online nafuna abantu nga basatu. Abansubiza obufumbo nange ne mala ninonda kwomu abakulaga nti bakwagala nafuna ino omuwalabu nandaga nga njagala nnyo ne tuwudetingira online n'ebifaananyi byampereza bye byamalamu amaanyi baagala ebifaananyi ebyobuseegu ngaayagala nawe omulage obuweererebu n'akweza ebifaananyi omuntu omukulu ng'ali ku kaana akato ne ngamba ono omusajja we mufumbira tankwatira abaana ne mugoba yakulaga ebifaananyi byampereza omusajja nga ali ku mwana omuto Omwana omuto naweereza kadolenga akana kajeyo lulimi akekomba nendabira ddala omusajja omukulu atalina magezi n'engambo najja kunkwatira abaana n'ogoba nemugoba ekitegeeza ekyama ekiri mu online dating kutwala budde kutwaliriza budde ate nange kyannyamba kubanga seebowa nagejerayo nanyiririrayo abaana banyirira naye lwakuba bw'otuuka eno n'ofuna disappointment naye nga onyirira olwa laavu gy'oba ofunye ku online banyirira ku online kubanga laavu omwana nakulaga nze nimulaavu nakulaga omusajja amulaga laavu ku online naye nga maama tajja musisinkana webikoma akubira video ko nanyuma nayo saasa ne munyumya nakuwera ddala obudde nawe n'olumwa omutima lwaba takubidde nefunayo n'omuyindi nefunayo omunaggana paka we nafuna omunayuganda nedda ssebo omuwalabu omuyindi omunaggana n'omunayuganda olobota gaseeko bebo ekitegeeza kyatusiza mwezisingako abo munnange oba oliawo ng'olyagira ne bana abafeera nakulaga laavu olumala nakulaga nti ayagala nakugamba ate nina ebirawo byenjagala okuweereza naye okubipiikinga weetaaga ssente twetaaga ssente bwe ziti ogenda oluggyeyo nabo nabafunako era balinga babiri sina gwe nawa kubanga olwedde nali nkimanyi bafere omusajja onkwanirako online ate oyagala okumpa ekirabo ampeereza necklace essaawa buli kimu abinkubidde ebifaananyi ate abimpadde kati ate nina okubaako kensasulayo wali ku kisaawo okubijjayo kati bakayita mpente nkuwe mbaa kati nenkabalabalamu kensasula nga kayitirivu nga nange nsobola okwebula wadde byagundi era nga biri mukakadde naye ng'okakana bintu byakuweereza birungi nnyo biraba birungi ng'alaga nti kuliko n'essente enkalu naye bikwasa bali baba beetaaga bukusaawo kati nnyonsonkoziweeyo ebiseera bisinga kaliko omukyala atera okusindika bu email kati baabimpeereza Musajja nga ndaga njagala n'omulala yandaga nti anjagala ayagala kuntwala bweru antwala Canada. Naye gy'abeera naye nansaba ssente ebyokungoberako kundi agenda kubinkolerako naye apeeyo nange ndeteyo akatono tuno nga miliyoni bbiri batwalira miliyoni munaana naye nze njateeka ku miliyoni bbiri. Naye ne mugoba. Emboozi yennyumidde nnyo okitegedde. So anyway. Ekigambo kimu kyoyinza okugamba abaana abato abato banna bagalo abato baagala okugenda ekyeyo si kibi guba mukisa nakweyisa bulungi kola mirimu bakama abo gye baagala okole kale wadde nga abaana babeera n'okusomesebwa ng'emirimu mingi nga mingi nayo niyoengeri gy'ogiyitamu ate bw'obatuuza n'obanyonnyola bawuliriza nabo bantu obanyonnyola nga nange nabanyonnyola nebagamba nti guno lero wano sigenda siimulangawo buli lunaku ngenda kapeti sijja zijjawo buli lunaku ngenda zijjangawo oluvannyuma lwa nnaku nnya ne mmanya ne mbagamba jiiki toyo zikutusa jiiki ngenda zikutanga omulundi gumu mu wiiki ne bawuliriza kati ne ntereeza emirimu ne njikendeza obatuuza n'obannyonnyola sigamba nti kale bye tuwulira si bituufu abaana basinga balema okunnyonnyola n'afuuka omuzibu n'ekirala tosekera bba wa mukamawo kubanga bye ndabye abaana basinga ofunamu obuzibu kati nze nasekanga ne oyo kubanga yali muzeeyi musajja mukadde
Neka sabo mvubuka. Na yaba mvubuka nga siseka na wonga. Omukwano na guanya bakazi. Bakama bange. Abasajja nibira nga siwa wata. Mgeiraba complaininga. Mbukutu ya kala nyumia. Nga mama agamba sinyumia na bawe. Baba agamba raishito mvuza. Mga mvuza na yara bikabata ulide. Mkumao. Siba wabude. Okay. Tu wabakiza kutega chivatu. Siseka, nze nseka na yesi seka na basajja. Okay. That's wonderful. Wali kwezo kutumida? Omu? Mtumida sister angi, reste. Nabu Kenya. Nabu Kenya. Reste Nabu Kenya. Thank you so much. Do one syndicated sister one. Yep. Bera bulonji. Kale, sebo na mbele bulonji. Oyabade mchala Morini na Gadia. Nsonga mzuri de bulonji nyo. I thought it was so interesting. Bye bye.